National picture comparison. Aka Uganda na ake Kenya. Kogereko. Aka luka Uganda. Kanta ni kena Richard Duan. Aketa niagua. Kakati. Of course kawede. Kawede. Tulina declaration of the final results. Tulabye campaigni. Tulabye okulonda. Kati. Tulinze electoral commission. Watandika ku nomination ine tulaba campaign izo nano okulonda kati tulinda final declaration of results. O comparing a Uganda ni Kenya. Sebo neyanziza nyo neyanzege. Ekizibu oba ekibinza ni musajja musubuzi. Tofaayo. Ebintu by'obufuzi n'ebyobusubuzi. Tebitera kwatagana. Kakati, nga bwe tuli mu Afrika, kangerageranye ku Burundi ni Rwanda. Ni Rwanda kaino dukayo. Bende kanze zimbeso nga. Kale sebo. E Rwanda nga bavuganya mulundi oguwedde. Omuchale yavayo kuvuganya president wa Rwanda. Ngabire. Ngabire. Omuchale bamukwata aba family ye ne babakwata. Bonna abamuina ko Luganda. Bonna babakwata ne babateeka mu makomera. Ne bajje waka wabwe enyumba yonna ne baleta greda ne gisenda wo nga bagandi enyumba eyo mukugizimba waliyo ebyo ku rwanyisa bye bazimbirako ku nyumba naye nga tata w'omuwala oyo yali mukwano gwa president ono aliwo mfanfe gwa Kagame era njagala tugambe nti Rwanda buli yavayo nayogera ku kugamba nti naye asobola oba naye asobola okuvuganya bw'aba tali mu kkomera ali ku buwanganguzi bw'aba tali eyo bali magombe eyo ye Rwanda. E Burundi joli abalamu okutegeka okulonda nozo kyabatwalira emyaka na president aliwe kisanja kyaggwako. Kulonda kunabaote kubeo. Paka lo yagenda mparlament. Na isebintu vyo nabi auridanti viyamba ye. Na miteka u. Okulonda ne kulioka kubao. Okulonda anga kuwe de. Oluo kubono ya labanti. Singo na vera wonga nange wendi. Ngenda kube iranga chifana. Ila yensonga ruachi. President yu taliyo. Baso kwa nebaku watu mchala, ati alwade COVID na mtu wali Nairobi. Mchala wali Nairobi, omwami nafa. Yali president. Omchala wa agama nite mazika bawa anga tetumaze kola post-mortem. Yeye njini bamu kuata. Mutabani wa president yoye ya fea limbaje, ni bamu kuata. Kugano kuzika kuali kwa mpaka. Kumango family te yakola chi, te yakiriza. Ako kikaluru, ake Burundi. Changuwa ni wafe Uganda. Ndiyo. Wani wafe Uganda anga sekwese. Akaluluka wani Uganda. Omuntu yekka ayina ekisumuluzo ekisobola okutereeza akaluluka wano. Omuntu wa. Pulezidenti Museveni. Tewali mulala. E Kenya. Richard tonde kabote mubanga otulaze ebye Rwanda nebye Burundi lwaki wano gamba kati usogenda Kenya akuliza tulagene bitairozi za Uganda gamba nte Kenya bawa ekitibwa akalulu kubanga kasobola okujja wono ne kale etono sifudeyo oba mulimu ebibamu kubanga ni mu America akalulu kagwa nebaganda Russia yayingide mu kalulu kafu yakachankalanyiza alese tra nakati olwe bali mu koti kati sifudeyo na yetu kirizante Kenya akalulu kajjawo sechito nikaleta kaddu kajjawo nze nikaleta oli nanga okufuka chairman banonda bulonzi waliwe yaliwo neba memba balubaga nebaganda ono na yatu twalimu. Hira ni mjanuari tugenda kulonda. Nyinzo kudo obo utakona chi. Obo utakoma u. Wanu. Presidenti wafia tugamba misana. Tiaka papuro obo papura. Tika sobola kuhunzi jamu ntebe. Kakati machati oja genda wala. Kanze